Mpulira bulungi oba kale katugendeyo obuterevu tulabe ate okwogera okuva eri bannakibiina bano. That want to contest for different elective positions under local government, you must have resigned from your employment as of 2nd August. Once you don't have that permission and granted from your employee, so hard for us to process you as a candidate because we are sure you will not successfully nominate. If you get nominated, you'll be challenged and they will disqualify you. Thank you so very much. Asaagala okwebaza bannyabo ne bassebo, mwebale nnyo, mwebale ddala kwaba batuweera omukisa. Ebibuzo byonna biddiddwamu, tewali kisigadde. Abantu mulinde ekiddako. Ab'e Kampala tugenda babuulira, tugenda mu meeting okusalawo tutandika na constituency. We are going to communicate immediately. Thank you very much. So we leave. Yeah. Go to our office. Kale.